Waliwo wa traffic ayimiriza omoroka olujibiriza nagigamba ate simbule ewedde ku mabbali weddidde ku mabbali bakoledde ki bagikwatidde wekoze weddidde emabega nekola ki netomera kati moroka ka eri kasozi tosobola kukola balansi kujjawo moroka bandigirase moroka neberawo ne baleeta breakdown nejjawo emoroka era baleetedde omwana ensobi ekola emotoka okukola accident eno yonna Senyezo jira bange tugete babega ku speed ya kitalo. Nenga tutya ina chetu nza kola. Tegete. Ati kwe bade ko bayira edusanze ka tuli mu line ne tukuba. Fetu fuse chikingi. Nenga simanyi obatu afiki ene edusasula obana nyini moto.